Ebyennyanja bino bikwatiddwa n'omusajja ategeera ekisenga Kintu Eliot agamba nti babimuwadde kubitwalanga era tategedde nti bito. Kitegezeddwa nti ono muvuzi wa takisi. Ebyennyanja bino bibadde biteereddwa mu bibokisi nga kungulu bataddeko amenvu ne gonja basobole okubuzaabuza. Bugyabamusizzaako nga bagamba nti menvu gaabwe bajagalire. Ebikwatiddwa bibalirirwamu ensimbi eziwerera ddala obukadde 12 ng'ekikwekweto kino kikoleddwa mu disitulikiti y'e Buyikwe. Kitegezeddwa nti nnyini byo yadduse yeewonya ekibambulira. Bijiddwa ku mwalo gw'e Nansagazi. Wabula abatuuze b'enkonjera olutegedde nti poliisi ebiwambye ne bagirumba nga baagala ebibawe. Yadde ng'ebimu bibadde bivundu era ng'ebiwuka biteevuunya. Bakimenya mateeka okubyokya. Poliisi ebadde ebibamye ng'etegeeza nga bw'erina okuyita mu mitendera era nga kkooti y'erina okulagira bibaweebwe. Essaawa eno tugitwala ewedde, tugitwala Rugazi ewadi owa district head officer egende wa RS resident state attorney eve egende w'omulamuzi. Omulamuzi leero ajja kuwandiikamu ng'alagira nti ebyennyanja babigabira abataka oba babigabira bamulekwa oba babigabira ba prisons omulamuzi anaasalawo naye kati ngaffe kati tetulina buyinza okukwata ebyennyanja ne tubigabira abantu. Wabula oluvannyuma poliisi ekkiriza okubibawa era bonna ne basembeza obuveera nga n'abandi babitwalidde mu ngalo. Ababadde eka bwe bategedde nti Ddungu ayizze, abamu bagenze n'amasanda mu ngalo basobole okufuna ze banaakoza. Yadde ng'ebimu ku byennyanja bino bibadde bivundu, abamu tebabirinze kufumbibwa era ne babiriirawo.